Omulala ataliiwo 0776 87 75 28. Kwata katambi oweereze okwo, ebirala bitulekere gwe osirike. Era nebaza abakyala wano ku lugambo wetuli, Lydia ali Durban, South Africa, n'abalala basanyuka okunda. Tugenda balaga mu maaso awo wano wetuli balabe, naye katusooke ku Afrigo Band. Story yaffe eri eyasoose eggulo gye twakoze erinamu follow-up, I mean like ebipya nti nagambye naye bannange Moses Matovu ge tutalabanko ng'ayomba yadde. Kiki ekyamutanudde? Kyabadde ki yoyo awo nabikwatira Durban, South Africa gye twali, era nga bagamba nti zezimu ku nsonga Moses Matovu ezamuviiriddeko okwogera ebigambo ebingi ebyo nti ng'obukoowu bumuli bubi. Sagambye. Waliwo ababadde boogera ebirala bingi, naye kale nabo tubaleke, kuba ffe tunaye tetusula na Moses Matovu, tetumumanyi nnyo nga bw'omanyi ebyabayimbi bwe boogera nti abayimbi bonna bakola bwe batyo. Ekyo kyetutayogedde. Toyinza kuddira muntu mukulu atuuse ku ekyo, ayinza n'omuteekako n'okubajjajjaawo. Ekintu ky'abavubuka. N'omukubako ekintu kyabavubuka. Oyo yetwaha bosa, oyo yatwala abo bonna e South Africa. Nange oyo oyo Matovu ng'ayogera eggulo byadde ku Lwomukaaga ku New Obligato, n'ayogera ebintu ebingi gasiya saga kumanyira nze, era nze mbyogera nga Matovu nkuba emmundu. Yakyankalanye. Yakyankalanye nnyo. Kati oyo Kaloli Serugga Matovu be bamu ku babadde bajja okutaasa embeera ne Sewungu ku stage, ko nze nensereko nkutumidde. Kati naye bano tebabeeramu. Kati bafunayo yayimbawo. Omuntu awo n'akola ki? N'ayimbawo. N'abigiragira mu mbeera eyo. Naye mbu waliwo omuwala omu, mbu obanga si kituufu nti alina okubaayo. Okuwaayo kutya? Iyo mu Afrigo. Gyali namusangako nangamba nokuŋŋamba nva mu kuyimba mu Afrigo era mwenyimbira. Like kiri nti waliwo embeera eyaliwo abantu ekiboozi kye banyumya nti bwe yayimbye ono oba n'amutunulako bw'ati n'agamba si ono oli. Jayo ensonga bulungi. Ekintu kinkubye waggulu eno kyefa. Kati ntyawo omukulu. Ah, Tutegedde, jjayo ensonga seeguya nga bw'okyoleese, kikolere ddala kyogere. Nange sirina kyenjogedde. Wayinza okubawo embeera. Ekirungi tumanyi nti Moses Matovu is just a straight man. Yeah, but he's a human Tayinza being. Yes, But he's a tayinza human being. Togeza n'ogamba nti njogera ekyalaavu tekiriganange mukulu waffe. Seka mpola mpola. Byansi byansi. Kaloli Seruga kyalumiriza obukoowu kuba Afrigo Band yali Canada. Amazima gali nti bwe kiba bukoowu, nange ndabira kisobokera ddala, kubanga twagenda e South Africa, twatuuka e Johannesburg nga twasuze Entebbe ku airport, kuba ku makya ennyonyi esimbula essaawa 12 ez'okumakya. Toyinza gakasooke nebakeko ewaka. Ah, ah. Ozuuka essaawa 12 ng'egenze. Butereevu. Kakati osula ku airport, ate jjukira tewali bitanda, otulula butuuza awo nosuma. Era twasula naye awo nga tutudde. Katebeza omusajja alina emyaka 73. Abaakooye. Tutuuka e Johannesburg after 5 hours flight, jet lag, ne tulinnya mmotoka ne tutwala e Durban nga ziri ndowooza 600 miles, somewhere between 400 and 600. My Kati jjukira onya jet lag ate oli ku mmotoka. Ne tutuuka ekiro okuva ssaawa 6 ez'emisana ku mmotoka, ne tukuba ekivulu, ne tudda ku mmotoka, ne tudda e Johannesburg, ate ne tudda mu kivulu ne tukeesa. Omuntu oba olina kubaako kyokozesa. Kati ali ajja ku nnyonyi na ah, bannange, naye ddo totudde. Naye obulamu kankubulireko, naawe obulamu buli tough. Jjukira nange Sikulimba. natuukira wano ku lugambo. Kati awo Matovu ndowooza bw'ayogera ebintu ebyo gattako yava Canada. Canada zensi gye zikoma eri. Oh, gweobadde ki? Abaakooye. Bisoboka. Katulabe embeera nga bwe yabadde. Bino wegenda okulaba twali Johannesburg bisooka. Kati awo Matovu, ah, Matovu kujjukizeemu ekyabaddewo eggulo ng'ayomba. Kaloli Seruga biwumbewumbe ebyabadde ku New Obligato ku Lwomukaaga nga Matovu ayomba. Mulekerawo tulowooza nti buli omu ki. Yayiseewo nnyo. No, we don't want that. Nze njogera nga nze Matovu, jangu onkube emundu nfe. Abaddewo ku Lwomukaaga mu New Obligato. Okusooka ze kyenalabye era ekindi mu mutima nti Bannayuganda baagala nnyo Afrigo. Kati ebafunye omukisa neeranga nti ejja abantu babadde bangi abeeyeeyo. Naye ate nabo basasira ba Frigo batambudde ensi yonna kyenkana mu bbanga lya wiiki nga 3 myezi 2 batambudde ensi yonna. Nno kirabika bazze nga bakooyeemuko. Abantu balina amaddu abakuba bakooyeemuko. Kati awo waliwo omuyimbi bamuyita Eddie Awe yazze n'omuwala ne bayimba ku stage. Bwe bavudde ku stage, muganda wange Matovu najja n'annyonnyola abantu nti bannange tumekyuka tukooye katulekeraawo katuweemu ennyimba 2 zokka tulekeraawo. Kirabika mu audience navayo omuntu agamba bino byomanyi byedda bye twayogeranga simanyi mubyogera mu nsi edda twagamba nga wamane de batandise n'atandika okwogera. Ssewungu tannamuyombesa. Ssewungu yazze kumukakkanya nti abantu aleke genda maaso nakuyomba alekeraawo. Aye nayongera omutabukira nagamba mwe mugende eri nimwe abaka ba palamenti emwogera temuteeka mu nkola n'atandikirawo. Tewali kisalibwawo. Naye nsagala muntu aleeta eri. No, palamenti yammwe kikwangala. Nze nkugambye nze nkuwa omulere gwange. Kati gwe wagunjigiriza. Gwe ŋŋamba nnyimbe nnyimba. Nze nkola ebintu byange. Naye mmwe mutusobedde.